ng'egwanga lyetegekera okujaguza olunaku lw'abakyala olunaku lw'enkya abakyala bangi balabiddwako mirimu egy'enjawulo nga naye abasinga bali bagitwala ng'egy'abasajja. Amina Luyimanga musirikale amaze emyaka mwenda mirimu gw'ebyokwerinda era ng'akolera ku poliisi ya Muzana mu Kisenyi wamu ne Katale Kabaza bwe bakugamba nti musirikale oyinza n'okuwakana okujja ku nga yakweyanjulidde. Ono atenderezza omukulembeze w'eggwanga General Kaguta Museveni nti aboolwa okulabira ewala naye abakyala omukisa gw'okuva mu kiyungu ate ne bafuuka ab'enkizo nga kati kumpi buli kifo ekyamaanyi mu ggwanga be bakiwaniridde. Abakyala mu gavumenti seyawuliza obulanga bwaffe tekikyasinga obungi kubayatuya mu kiyungu lwakuba basobola okutuyamba nga tubatuuseeko we bali naye olw'okuba kale olusekisoba batukako mu budde we bali abakatafayo mabwe batubatuuseko sikakyala wali. Afande Amino mulimu gwakola mu poliisi gwakulaba ng'eddembe ly'abaana litojjera nga ono atulambulidde okusoomoozebwa kwagusanzeemu. Ng'abaana ababato bamanyi okugula n'omusana yakabeewaabwe omwana muto ayogera naye olabanga byayogera direct kukweka nnyo ofuna omukisa nga bamanyi essomero waka oba abajabula nyokera wabanga amanyi bazadde be gye bali ntera obbayamba nankooti nga poliisi yonna oba nemanya nti ono wano asabidde abakyala bonna okukomya omuze gw'okusuula abaana nga baawukanye ne babba baabwe kuba bwe bavaawo embeera y'abaana bano eyongera kwonooneka. Wadde nga kati abakyala bakola ne basobola okufuna ku ssente ezaabwe ze bakazaako ez'ekikazi Afande Amina abasabye obutasuulira maka gaabwe kuba ebitabo ebitukuvu biraga nti emikisa gy'abakyala giri wansi w'egeri y'abaami baabwe. Abakyala bannange mbakubiriza okukola si bubi baffe abakyala naye obuvunaanyizibwa tubusuulirewo nnyo waka abaami baffe tubasuulirewo twagala okubaalukira maami b'omu kibuga abaami b'omu kibuga be tubaalukirako olwo balina bakyala baffe naye tubeere nga abakyala tulina okuba wansi w'ebigera by'abaami baffe kubanga ffe abakyala abasiraamu oba abakyala bonna naye kimanyi mu ddiini yaffe y'abasiraamu tulina okubeera wansi w'ebigere by'abaami baffe oba ew'ebigere by'abaami bonna tuba nga tumanyi obuvunaanyizibwa bwaffe tebutuggibwako tulina okuba wansi w'abaami baffe. Emikolo gy'okukuza olunaku lw'abakyala gya kuyindira mu disitulikiti y'ekiruhura olunaku lw'enkya. Haruna Luwangula, Deota TV, Amasukkulumu.